Sharon. Wange ssebo. Gyebaleko mukwano. Kale ssebo. Yenze Kadima ku Beat FM. Essebo. Ndine mwami Kaboggoza. Ee mwami Kadi. Bagambye nti olina gw'onoonya, onoonya ani? Noonya taata wa mwana. Mwesanga wa? Nansana bayitawo Katooke. Mwesanga Katooke n'emmanga wansi. Mwaka ki? Olubuto nalufuna 2017. 2017. Kati ssaawa zino Essebo. 2017 omwana wamuzaala 2018, 2019, 2020, alina emyaka emeka kati omwana? Omwana alina emyaka 8. Ali myaka 8. Muwala mulenzi? Muwala. Yamulabako oba tamulabangako? Kati naddayo ng'omwana alina omwaka 1 n'emyezi 2. Omwami oyo ne mmunoonya ne mmufuna. Kati namufuna n'antwala ewa sisita we, omwana ne bamutuuma amaanyi. Omwana yali yagaana okutambula. Bwe yalaba taata we n'atandika okutambula. Omwana ne bamutuuma amaanyi. Kati naye ebiseera omwami yali mufumbo ng'ate nze nina embeera. Kati namwana tasobola kubeera awo kumpi mukazi we n'alaba omwana ajja mmutuusaako obulabe kuba omwana amufaanana nnyo. Yali mufumbo? Nze kati obudde buno ndi mu. Ŋŋamba ye yali mufumbo we mwefunira? Ye yali mufumbo. Naawe n'okimanya nti mufumbo? Gwe wali okola ki we yakufunira? Kati nze we yanfunira nali nsoma. Wali osoma, ng'osoma kilaasi ki? Nali mu siniya 3. Ye musajja oyo nga yakkeera, nga wali tunaliza myaka na myaka 17. Nali nina emyaka 16. Waddamu okusoma oba tewaddamu, wakomaawo? Aba nakomaawo. Tegeeza nti yakufiiriza okusoma kwo. Ye yali akola ki we yakukwanira? Avuga booda. Yali avuga booda. Kiki bino bikutwalatwalako bye byakusigula n'ogaa ti kaŋŋende n'omusajja? Kale ewaka wali tewaliwo nnyo kasente bulungi. Kati nasomanga mu luwummula ne ngenda. Kati wafumbirwawa era eyo Nansana? Nafumbirwa eno Buwama, Etaala Maria. Ee, oli Buwama. Kakati omwami we yakufuna mufumbo wa booda, n'ogamba nti olubuto walufuna bazadde bo baalutegeera? Kati yawo omukazi eyali ankozesa yantulugunyamu, kati mu kudduka ekiro nga sina waakusula. Owa booda olwo kwe kunsuza. N'akusuza, yakusuzaawa mu loogi? Aba mukazi we kati yaliwo, yansuza wuwe. Ee, yali yatambuddemu. Kakati oli yakutulugunya atya mukamaawo gwe wali okolera? Bwe nali nkola, nali nkola waka ng'omukazi ankuba, ate nga nkubira maama ne mugamba omukazi ankuba, nga ngamba beerayo kasita akusasula. Ng'agamba guma. Eh, kasita akusasula. Ono wa booda n'agamba nti jangu nkusuze." Nangamba nina omukazi ayagala omukozi, naye obudde buzibye, kati sula wano, ku makya ngenda kukeera nkola eki? Nkutwaleyo. Nkutwale. Eh, N'osula. Nensula. Ekiro ekyo lwe kyaggwa? Eh, kati mu kusula yanywesa Smirnoff. Ekira akawungeezi ako? Ekyo ekiro yajja nekikola Smirnoff 3. Kati wamala okunywa Smirnoff nga wekyaŋŋamba mpozayo. Okkiriza bukkiriza n'okyamuka? Ah. Naye wali wamulabako, nga bwe wali wamulabako edda? Si gwe gwali gusoose? Gwe gwali gusoose. Bino byodduka ng'ovuddewo omukazi gwe wamusanga mu kkubo ono wa booda? Yansanga mu kkubo nga gyenva salala kuddayo, ate nga ne gye ŋŋenda. Naye mwana wange, kati weekebezaako ku bulwadde? Obulwadde Mukama yabunkaasa. Yabukutaasa, tewabufuna. So bwe yakunywesa omwenge nayo bannange, ensonga eyo ngitegeera. Ku olwo lero wafuna olubuto? Kwolwo lwe nafuna olubuto. Ku makya yakutwalewo ku mulimu gye yagamba? Muzannyira eri. Wangi? Eri wajege gye bamuzannyira. Mbadde nkubuuza Lese. nti ku makya yakutwala gye yakusuubiza okufuulira omulimu? Eyantwala. Ne bakuwa omulimu? Kati natuukawo wanfunidde omulimu, omukyala na omwana ono muto nnyo, so mukozesa. Kuba naye nyinayo sisita wange ayagala omuwala w'ewaka, ye asobola omukozesa, naye nze wano ku woteeri sisobola mukozesa, muto nnyo. Kati nanyongerayo ew'oyo sisita we. Kati sisita we yeyandaba nti nasobye. Eh, wagenda okukolayo ebbanga lwayitayo lagamba nti wasobye? Gye nagenda okukola wayita wiiki 1 nentandika okuseseemu, okulwalirira. Nga lwakkeera okutawaanya? Wiiki 1 bweti. Kaakati omwami ono waddayo keewe wali weyakutwalako, yali apangisa oba yali alizimbawo? Yali apangisa. Kaakati kati waddayo ko oluvannyuma? Ng'omwana mmaze omuzaala nga awezezza N'omusangayo? Eh, namusanga mu kkubo. Naye tewatuuka waka wa mukazi we? Era mwesanga mu kkubo awo omwana we yatambulira? Eh. N'akutwala ewa sisita we? N'agamba ngenda kutwala ewa sisita wange. Kati saawa zino yabulira wa? Kati sisita we obuzibu we bwava, essimu yambulako, nemba nga sikyalina namba yoyo mulamu wange. Nemba nga enamba sikyagi. Yali abeera wa sisita we? Era naye yali abeera omwo Nansana. Tojjukirawo? Obudde buno nnyinza okunoonyawo nenfune. Kati omwami ono gwe nnina kaŋŋanya kutambula atambula. Ii, ate ng'onoonya taata wa mwana. Kati omwana ani abeera naye? Wanje? Omwana ani abeera naye essaawa zino? Mbeera naye. Obeera naye oyo omwami? Wamuzaalyako n'abalala? Eh, ninayo abalala babiri. Oyinamu abalala babiri. Singa oyogerako naye n'omugamba nti kaŋŋende noonye ku taata w'abaana, taata w'abaana enamba ye tewagifuna? Nagifuna, naye wegikubaako emirundi egiwera ng'agijjako. Naguno gwaka? Weyayitawo ng'ebbanga nga lya mwaka ng'eddako. Kaakati njagala otubuulire amannya g'omwami oyo yaani. Omwami bamuyita Mabirizi Abert. Mabirizi Abert. Naye ku gundi kwakolera. Ku stage ya boda? Bamuyita Abert Kalenzi. Habert ani? Kalenzi. Habert Kalenzi. Stage yawa? Wanje? Stage eririddawa? Kazi. Stage gyakolerako? Stage era naye yali awo Nansana. Etega stage ye naye eri Nansana? Ye Habert Kalenzi. Bamuzaala wa? Ekyo kyennyini kyenjagala omumanya, simanyi gye bamuzaala. Kati wewali obuzibu awo. Kati neebuuza eno omwana nga yanfunyiddeko wanene ng'obuzibu, kuba obulamu bwensi sife tubugera. Eh, kituufu. Kati nkola ntya? Okola otya? Kubanga ono Otandikirawo? omwami wange gwe nnina, omwana asobola omulabirira era asoma. Amulabirira. Naye ekyo kyekisinga okuneeraliikiriza. Oyagala kumanya Habert gye yali? Gye bamuzaalira. Lwakuba munnange osobola osanga Habert ate Habert n'ayagala mubiddemu ebyomukwano, biki biki. Aa, tewali, kubeera tewaliwo la. Kyamanya ga mulamu wo yaani? Mulamu wo yali ani? Namboze Harriet. Namboze Harriet ye mulamu wo? Mama Aisha. Maama ani? Mama Aisha. Maama Aisha, Nansana awo? Asiika ki? Asiika chipusi. Kakati kiwuliramu, tugenda kufuna omwami oyo. Oyagala kumanya mwana waava? Eh, busibu. Simu ogikuumireko omuliro, tunafuna kyetufunye tujja kuba nga tukutegeeza. Kale. Kale, Mukama kkuume bambi. Yegwani mpoza amannya, nzijukizaamu. Nze Sharon. Sharon ani? Mbejja Ntale Sharon. Mumbejja Ntale Sharon. Naye Olina- wemba ku mpewo oba gonna saagala googera. Ee, kale tewali mutawaana. Tukuweereza ebisanyusa. Abaweereza baweereza bulungi.